mira ku mukutoka egana lifestyle nze sega ba marishit ona ko lwalero amyuka speaker wa parliament ye gwange lya Uganda Thomas Tayebwa abadde no kwebaza katuno no binabena bibadde mu kanisa ya St Charles Rwanga ngesange wasaidize iyo ekigalama mu Ruhinda North mu district ye mitoma jachikirira katino no ekanisa eno esobodde okubeera nga ewe menta ensimbi mpitirivu nnyo era nga asobodde okubeera nga ategeeza nti egenda kugwera muwumbi bubiri mu obukadde lusanvu newankubadde nti akawumbi kamu n'olukadde lusanvu abanne bye bagenze maaso n'okubeera nga bazimusonderako ku mukolo guno eno ogubadde gukulembeddwamu His Grace Bishop Lambert Baino Mugisha era ne kitaawe omwami ono Thomas Tayebwa manyikiddwa nga Daudi Bangirana myaka 8 gy'abadde aweza naye asobodde okubeera nga waali kale gwetabiddwako abanene bangi abakungu era kuno eno okubaddeko yaliko speaker wa parliament Rebecca Litwala Kadaga ne kubeerako yaliko prime minister Mama Mbabazi Rwakana Lugunda akosana ababaka ba parliament abalala nonno ne omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni naye omukolo guno nagubaddeko nga omugenyi omukulu kati waneno speaker wa parliament omukyala Annette Anita Among wasinzidde n'agamba nti ye yeetaaga ekisanja kimu then atere Thomas Tayebwa parliament okubeera nga ye speaker waayo agambye byonna byonna ebimwogerwako mbusimanyanga ali enguzi n'ababeekalakaasa nga bagamba Anita must go bali ku byabwe era agambye nti waliwo abagenda maaso n'okubeera nga babasponsalinga agamba nti nze kisanja kimu kyokka kyokka nze nga ntambulamu kati nno kino kikulaga ki ndi kino agenda kimalako ateera mu muguminkirize n'ekiddako asobole okubeera nga ateera omumyuka we nonno kino bwe kityo we kize kibeera ku basipiika abamu ababaddeko mujjukira wali eri Edward Sekandi yasikirwa yali omumyuka we Rebecca Kadaga ate ne yali omumyuka wa Rebecca Kadaga Jacob omugenzi kati Olanya munnange naye yali addiridde mu bigere ebi yali mukama we Rebecca so munnange mu mbeera bwetyo ate Among n'asobola okubeera nga dda mu kifo ky'omugenzi Olanya kati yalangiridde n'agamba nti nno yayagala ekisanja kimu ate oluvannyuma ne Tayebwa asobola okubeera nga enkasi agikwatamu kati aba NUP abagenda maaso n'okubeera nga bakwatibwa ku lunaku olw'emmande bateereddwa mu bano kuliko omwami amanyikiddwa nga Peter Wandi onono ateereddwa newankubadde abadde alaga nti mukosefukosefu eri omukono gwe naddala wanene mu kibegabega ne munne gwe bamukwata naye Ashraf Manje naye yasobodde okubeera nga ateebwa kosa ne Dogo City bonna bateereddwa jjukira waliwo ekiwayo ekyasooka okuteebwa ekyo kyalimu omubaka w'eyebbaale amanyikiddwa nga Tebandeke ne Honorable Zake ne kansala w'e Rubaga North James Mubiru abasobola okubeera nga munnange bateebwa kati ne baneeno basobodde okubeera nga bateebwa oluvannyuma lw'omukyala w'oyo Peter Wandi okuvaayo naye okubira enduulu eri abamuwe n'agamba bbaawe tamulabako bangi nnyo babalese mu kkooti naye wetaliimu kyaddaaki naye essaala ze zaanukuddwa n'ateebwa kati nno ye omusumba kyazze mu bitundu bye Nakawa asobodde okubeera ng'agamba nti ababaka ba palamenti n'aba beenyigira mu buli bw'enguzi abamu beetaaga okugenda eri abasumba basobole okuba nga bababuulira ebiruma abantu bababuulire nti kino eno abantu kye baagala kino tebakyagala nonno mu kusaba kuno eno okubadde kwetabiddwamu Loop Honorable Joel Ssenyonyi era ono asobodde okubeera nga yeewozaako n'agamba nti byonna ebinjogerwako nti nali akawumbi kamu obukadde lusanvu
ebinabinabinabina babi nteka kubutesi maulide mafu babi jweteka na ye nja sigala kumulamwa sija kubera nga neti tira kale amombera yemu ne big eye asobodde kubera nga afulu myaka imbya akapya kaise wansiba edogo era kaneno akaziza kumnyimba okulinga mikoro ju na masanyaraze nze sigala mulishi.